Hello TikTokers, muntagingire wano mwami Yoweri Kaguta Museveni. Bannayuganda mwategedde amawulire gano nti Bobi Wine amaze okulangirirwa ng'ayina akabinja k'abayeekera kakulira mu ggwanga Uganda. Mwami Museveni n'abasirikale be bamaze okulangirira, it is now confirmed, nti His Excellency Robert Kyagulanyi muyeekera ayina akabinja k'abayeekera, nti yensonga lwaki bazze bakwata abaana ba Nuupu abo ba Edi Mutwebe mulaba banuuwa Mutwebe ba Akirewo Kivumbi mbu babadde babakwata nga baagala kutuuka ku mukulu wa kabinja k'abayeekera bano ba Akirewo Kivumbi ke balimu. Ekyo kitegeeza nti Bobi Wine bamaze okumulangirira ng'omuyeekera mu ggwanga Uganda, era essaawa yonna okuva kati Bobi Wine akwatibwa ng'omuyeekera ayina akabinja k'abayeekera kakulira, era n'abamu ku bayeekera bakulira be ba Akirewo Kivumbi ne ba Edi Mutwe ne banuuwa Mutwe. Mwami Museveni totawaana, Mwami Museveni totawaana. Bannayuganda ffenna tuli bayeekera. Mwami Museveni ebintu bye eby'ekisiru by'ozza ofugiramu bannayuganda okumala emyaka ana. Gwoba olowooza nti bannayuganda tukyali basiru be wasiruwazanga mu myaka gy'ekyenda, baabuwe otuuse we kivudde okutte kafu. Mwami Museveni tetwagala osiruwaze bannayuganda mu ggwanga Uganda temuli bayeekera. Mwami Museveni okakasa mu ggwanga Uganda mulimu abayeekera? Mwami Museveni wakwata Jamiru Mukulu ng'ogamba nti yakulira ekibinja ky'abayeekere kya ADF. Jamiru Mukulu awoleza mu kkooti z'abantu ba bulijjo. Naye okwata abaana abambadde obutishaati bwa Nuupu n'obayoola mu butale bw'omubuulo n'obateeka mu kkooti maaso. Mwami Museveni tubuulire, lwaki Jamiru Mukulu gw'ogamba nti akulira akabinja ka ADF akabayeekera, lwaki awoleza mu kkooti z'abantu ba bulijjo ng'abavubuka b'okwatira mu butale bw'omubuulo olw'okuba bambadde obutishaati obuliko ebifaananyi bwa Bobi Wine obateeka mu kkooti maaso? Mwami Museveni olowooza bannayuganda tukyali bakusiruwaza ebyo ebintu bye wasiruwazanga? Mwami Museveni mu ggwanga Uganda temuli kabinja k'abayeekera, era tewabangawo kabinja k'abayeekera mu ggwanga Uganda. Gwe wali weeteereddewo Koni nti muyeekera, gwe wali weeteereddewo Alice Kwena nti muyeekera, ne ADF yennyini yiyo gw'ogivujjirira ekuzannyira mirimu gye Congo. Akabinja ka M23 akali mu kutigomya abantu e Congo nako kakogwe ne Kagame. Mwami Museveni oba olowooza nti ogenda kukwata Bobi Wine mbu otiise bannayuganda mbu Bobi Wine muyeekera ayina akabinja k'abayeekera? Bannayuganda ffenna tuli mabega wa Bobi Wine era ffenna tuli bayeekera. N'ekirala Mwami Museveni oyina amawulire g'obadde tomanyi. Mwami Museveni gwe tokimanyi nti Bobi Wine yakujja dda mu buyinza? Mwami Museveni ogwolabika olinze Bobi Wine omulabe Kololo ng'alayira agamba ai olyoka otegere nti Bobi Wine yakujja mu buyinza. Mwami Museveni Bobi Wine yakujja mu buyinza olunaku lwe wateekawo okulonda kw'ekyaddondo. Bobi Wine lwe yayingira mu kalulu k'ekyaddondo lwe lunaku lwe yakujja mu buyinza, naye gwe tewakitegeera. Mwami Museveni njagala kukubuulira, Bobi Wine ne bw'omuttanga essaawa eno, kubanga gw'olowooza nti Bobi Wine kye kizibu kyo, era singa avaawo struggle ebeera ekomye, olutalo lw'okukujja mu buyinza luba lukomye. Mwami Museveni Bobi Wine yakujja mu buyinza olunaku lwe yayingira ebyobufuzi bya Uganda, era njagala kubuulira Mwami Museveni Bobi Wine okuva lwe yakwambula ebikookolo bye wali weekweseemu ng'ofera bannayuganda n'obateerawo opposition nga ye Besigye. Abatakuwagira balowooza bawagira Besigye, Kombe ne Besigye wo. Abatakuwagira balowooza bawagira Erias Lukwago, Kombe ne Erias Lukwago naye wo. Mwami Museveni okuva Bobi Wine lwe yakwambula obukookolo bwe wali weekweseemu ng'ofuga bannayuganda obafugira ku divide and rule, baawulemu obafuge. Bobi Wine n'agamba bannayuganda nti ebyo temubigoberera. Kati Mwami Museveni njagala kukubuulira, va mu bintu by'ekyana ekito. Mwami Museveni kati gwe ne gavumenti yo temukyalina ssuubi mu byobufuzi by'eggwanga Uganda. Mulinga omulwadde gwe bakuttemu kansa ng'ali ku stage 4
ne bamugamba ogenda kumala emyezi 6 ofe naye gino emyezi 6 gimale ng'oli kumpeke kati naawe kyoliko ne gavumenti yo kyoliko naye Mwami Museveni Bobi Wine yakujja dda mu buyinza yabukujjamu olunaku lwe yayingira mu byobufuzi bya Uganda era wandinoonyeza omusirikale eyakuba Bobi Wine oluyinga ava mu kiraabu ye yakuleetera obuzibu gw'oboonoonya ku lunaku olwo Bobi Wine olunaku Bobi Wine lwe yatandika okulowooza ku byobufuzi by'eggwanga Uganda lwe lunaku lwe yakujja mu buyinza. Mwami Museveni ebintu by'okusiruwaza bannayuganda ne bwota Bobi Wine ng'olwaleero bannayuganda Bobi Wine omulimu gwe yakola okuzibula bannayuganda amaaso n'akuggyako ebikookolo bye wali weekwekamu lwe lunaku lwe yakujja mu buyinza. Mwami Museveni totawaana gwekeera okwate Bobi Wine ne bw'oyagala okumutta mutte naye nze nkimanyi nti Bobi Wine ebintu byakoze okuva lwe yayingira mu byobufuzi bye byakujja mu buyinza era tokyali mu buyinza. N'ekirala Mwami Museveni singa wali oyagala kufuga Uganda ebbanga eddene wandibadde okolera Uganda ebintu ebirungi naye Mwami Museveni bwe kiba kiri nti ffe bannayuganda tuwa omusolo ebirungi n'obikola Rwanda gy'ozimba ebisaawe simanyi ttiimu ya Arsenal eranga ku mujozi gwayo erangirako Visit Rwanda naye ng'omusolo bannayuganda ffe tuguwa tukusaba ogenda ofuga abantu b'e Rwanda gye wakulaakulanye edda Uganda yaffe giveeko gitulekere tetukyakwagala kugifuga.